Mama Nalwoga. Mama Nalwoga. Jango kwatireko wano. Yanguwa. Chintu chisobedde kidirisa kyonna kikunkumuka nali yonna tikuli bwogenda owamatuka buli wamu woguza agadinisa gagano gakunkumuka nyambaako tukitwale tukizeeyo tukiseeyo wayenona nazabwereere Ayindi wada musukulu apo ulina byoma byange ebikadde bwe babimpamu sente sisikulu apo nakula amadirisa gange enzigi naye ebintu binsobedde bikunkumuka bivaako langi bitalaga simanyi nakyakukola Kayungi ni watomera kampuni ebyemu bamugalula metal wax yabayosha ebyuma ebiri oligino basangibwa kasanga tichanchima road opposite ne resort center bokyenzu jennamu bocha amadinisa bocha bagala proofs bocha water stand tanks byonna buli ngakimu nga byonna birungi neyanziza tugenda ontwaleyo ngutwaleyo esebo magalo batwalayo esebo munje tugende mukyala tugende kino tukiteekawo tusuulaawo tugende batutwale mu bintu ebirungi MC Bruce we wano olise bakasi wada wano ngamba tusanso kula bakasi kali munange tusanso basanga ye mugawula meto wax tukwaniriza nnyo oyagala buli kintu kyagala ekyomulembe oyagala nzigi oyagala madirisa oyagala gate namuzako kukyala jangu luno luji olulabye mama customer baffe tubaniriza eno ye office nange taisompa bane mwewale kujja amina omulimo guli kutyere muri kutyere tusiimye mukoledde ddala mulimu omulungi nga twesiime okubeera nga mubasanyufu munange basanzeyo nga babafera nebagamba kampuni eryemu wano wewokka osanga ebintu bamugalula metal wax tusobesa abaana tukola stand tanka tukola fence grill tukola gate eza sliding eza opening amalisa ga sliding nga opening tandikirawo mwagala amakago kuba obulungi kozesa mugalula metal wax